reaching a general hospital. Kulunako olwo kubiringa baggalawo olusirikale lw'ababaka abali ku ludda oluvuganya. Lwetabiddwako ababaka kumpi okuva mu bibiina byonna ebivuganya gavumenti. Nga bayanjula alipoota ku ngeri emirimu gye gitambulamu mu ministry z'ebisiikirize mu paalamenti. Nampalawo oludda oluvuganya gavumenti John Baptist Nambeshe. Ategeezezza nti ekigendererwa kyabwe ekyabaleeta baakituukiriza nga babaga budget oba giyite alternative budget egenda okukakasa ng'obuweereza butuuka ku bantu n'okwanika ababbi b'omusolo mu bakozi ba gavumenti. Egenda kuyamba kubenga edimandi nga gundi service delivery ennungi eri abantu era n'ensaasaanya ya ensimbi z'omuwi w'omusolo ni gavumenti eri mu buyinza eya NRM fe budget yaffe negenda kuyamba kubaanika. Leta abantu bategeera nti sente zaabwe zandika enzuwa naye bano ne baziteeka awakyamu. Ono agasseeko nti oludda oluvuganya nga lwegasse lwonna lwakukakasa ng'embalirira eno ebagiddwa eteekebwa mu nkola kuba gwe mulimu gwabwe era n'agattako nti singa tekkirizibwa kuyisibwa kyakusiga ekifaananyi eky'obuswavu mu bo bennyini abali mu gavumenti. Tulina okuimplimentinga ekyo kye bateesewo ogwaffe kuba kwanika abantu bategeere bano baateesa kutuukiriza kimu. Nee, ni kitatuuka. Baba abalama baatubwe katika tuke. Wekali gasani do kutuuka. Nee, atu ne gaba daibati. Tuze alternative policies zino. Bila dala wetuwa ingira mwe mu office. Nee, teba gopa anga ko. Nee, kuruno. Gokuba tuwa mazo kubala wala. Kuruno, tetukoze. Webata gopa. Neba chigende la ko. Baja kubanga bali mugundi. Maiko Kakembo Mbwateka mu mubaka wa Ntebe Municipality agamba nti balina ebiteeseddwako bingi naye balina kukola nteekateeka za byankulaakulana kwetegekera bigwa bitalaze oboolyawo baleme kusaasaanya ssente mu kudiibuuda ng'ate eggwanga likyalina bingi ebyokukola. Uganda nsi yaabwe nsietonyamu enkuba eri kumuzira nokera ku majanga tusobola okuba bilioni 10.5 kugula eririifu y'emmere okugenda ekaramojja naye ngaate osobola okugamba ministry eyo ya disaster nedda z'okugenda oyimeyiika z'12 wano waggulu okuvesa nakasongola ogenda ekiryandongo kasongola addawo bulungi wa season tusimeyiika zaffe tuhavestinga emmere yaffe abakaramojja bagenda okukaaba enjala tusaba gavumenti sente za riliifu tuba nemmere yaffe mu store tubabwa emmere ne balya ebino bita gavumenti ey'amagezi sobola okupulaanigira abantu kubaka abantu oba nga babbi bo balowooza bangu okuwa omuntu riliifu ya bilioni 10 nezo omugezi gamba nedda nezaka bilioni 3. Muwadanku nyingi akiikirira kyaddondo y'obuvanjuba mu paalamenti ate nga ye minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga ow'ekisiikirize yagamba nti basaanye bakyuse amateeka agamu agalinnyirira abakozi n'okusiga ensimbi nga bukyali kiyambe ku ggwanga mu biseera ng'embalirira gy'erina ntono tesobola kugibeezaawo. Twagala okuteeka amaanyi okukyusa etteeka erikola ku bakozi kuba etteeka eririwo obuyinza oli buwa minisitule ya jenda ate minisitule ya jenda mateeka g'ensi yonna tena lukusa lubeera mu nsi ndala mu Uganda okubeera mu nsi ndala tulina kuyitira mu embasa zaffe ne mission zaffe kyekuteesayo ba ambasada ne bafandingibwa kati etteeka lina okulungamizibwa liwe embassies ne minisitule ya foreign affairs ku buyinza obusobola okubanga nabo baba bakozesa bade baatakiiza abayamba ku bakozi baba n'enkizi eyo ekyokusatu twagala okutunuulira okukendeeza ku ssente ezikozesebwa mu kupangisa mu mawanga agamu Uganda epangisa ku ssente nyingi nnyo kati ate nga tulinayo ebizimbe ebimu nga bya Uganda kati nga mu Mombasa n'ebizimbe bya Uganda n'ettaka tulaga tuteeka ssente mu kuzimba embassy zaffe oba mukozesa ebizimbe ebyaffe n'okubidivelopinga dani ate okuteeka ssente mupangisa nga tusobola okuzimba n'okulaakulanya. Omwezi guno nga guggwako oludda oluvuganya lusuubira okwanjula embalirira yaayo bagiyite alternative budget eri paalamenti era singa enaaba eyisiddwa olukiiko lw'eggwanga kyandikyusa ensengeka ya bajeti ya 2023-2024 nga ku luno enaaba etuukira ddala ku biri mu omuntu wa bulijjo olwo ssente zisibwa mu byamagye amaka g'omukulembeze w'eggwanga ssaako n'abawabuzi be zikendeereko. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru. The East African Court of Justice